Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Ekibuuzo kiri wano kigamba nti entambuza n'enkola ya lubaale. Entambuza n'enkola ya lubaale, ebintu bino biri bibiri era byawukana ate era biringa ebifaanagana naye kyonna kibuuzo. Wano abasinga we tusinga okugwira n'okulemwa eky'okukola nga tetuyize, nga twetegerezza, kubanga gy'otyo ekitwa entambuza n'enkola. Lubaale alina enkola ye era lubaale n'entambuza ye, byonna bya njawulo. Ekisooka nga bwe nsomesezza wali nga nti lubaale ow'obutonzi lubaale lwa mirundi ebiri, kuliko ow'obuzaale ate n'ow'obutonzi. Ebintu ebibiri ebyo bitambulira wamu wadde nga birina enkola ate ey'enjawulo, era kuliko ekifuga kinne waakyo. Lubaale ow'olubereberye kuliyita ow'obutonzi yafuga lubaale ono ow'obuzaale. Kekiri nti lubaale ow'obutonzi oba ow'obuzaale yava mu w'obutonzi, oba waliwo obutonzi yatonda yavaamu lubaale ono ow'obuzaale. Lubaale ow'obutonzi yakolebwa ate ate mala n'azaala lubaale ono ow'obuzaale, n'avaamu lubaale ono ow'obuzaale. Era lubaale ow'obuzaale ye alina omulyango, bwe butonde bw'omukyala mwafulumira, gwe mulyango ogumutuumisa lubaale, kubanga awo wayita emizimu ogiyita okukka, ogulina okuyita okukka. Oyita obukkiro bwaki bw'amaka, amakka oba wayita amaka awo. Era kyova olaba nti akola bw'atyo. Naye entambuza n'enkola ya lubaale kye tugenzeeko. Entambuza ya lubaale, nazzikuno abaasooka baakolanga lubaale bukozi. Lubaale yali kumpi nnyo, emyoyo gyayogera gyabeeranga kumpi, obuyinza bwali kumpi, kubanga lubaale bwe yazaalibwa yazaalibwa n'amaanyi n'obuyinza bwe bwonna. Omusambwa gwazaalibwanga ne gussa n'obuyinza bwagwo bwonna ku muntu omwana oyo azaaliddwa. Era lubaale yakanga n'amaanyi awo ng'ayatula ng'ayogera, kubanga yassanga amaanyi ago gakkeranga mu ye, era yasalangawo ne kikolerawo. Naye oluvannyuma lw'okukola oba ensobi ennyingi, naddala ku bazze bazzaawo abalambisi, nga buyita abasawo abadde bakola okulambika kw'okola kwa lubaale oba omutereeza wa lubaale mu ntereeza oba mu ntambuza, ensobi ze bazze bakola zakyusa obuyinza. Lubaale ono alina obuyinza kwe businziira era ne kwe butambulira, okusinziira mu bika byaffe n'ensozi, kubanga ensozi ze zivaako amaanyi ate abalala ge tukozesa, lubaale gwakozesa. Nga bwe tukimanyi nti Kabaka Bulamu aviira ddala mu Bwakinene nnyumba, mu Bwassengalamidde, mu Bwawalumbe mpaka mu Bwabulamu n'afuuka kabaka. Bulamu abeera kabaka era yakulembera emisambwa gyonna, era yafuga emisambwa gyonna, ye kabaka waagyo. So nga ate atudde mu kiti eky'obwakato, ate nga waliwo ne Waswa oluyita Ndawula. Waswa oyo oluyita Ndawula yatudde mu kiti eky'obwa Ssewamala. Ebiti byatuddemu bya njawulo, oli alina obulamuzi, ono alina obwakabaka, byonna bya njawulo, byonna bya biti byaki bya waggulu. Naye lubaale ono ayawukana atya okubeera nga ow'obutonzi n'ow'obuzaale? Y'enkola oba y'entambuza gye tumutambuzaamu. Nazzikuno abantu abo baatuulanga ne bakuba eŋŋoma ne zivuga, omuzimu ne gujja, lubaale n'ajja ku mutwe, zino ogamba nina Mukasa, nina Muwanga, nina Ndawula, nina ani, ne bakola era ne basalira ennyama embuzi ezo ne babasiba enkanamu, ge maliba ago, enkanamu ezo ze basibanga ne zibeerawo, era baalamulanga. Bw'aba musawo n'agamba njagala omweso gwange, ne bagumuwangira, Muwanga n'agumuwangira ne gubeerawo, era n'akola ki? N'akola. Ekyo nno kati ekyo nno kati kitakyaliwo mu budde buno. Sigambye nti ekyakola nti Muwanga taliiyo takuba mweso, oba Mukasa taliiyo, oba Kawumpuli taliiyo tayinza kuba mweso. Nedda, gye bali. Naye olw'obuyinza oba amaanyi ago okuba nti kabaka yagazzaayo ku lubereberye, kabaka w'emisambwa yagazzaayo mu lubereberye, ate emisambwa gyo gyekobaana nti kabaka akwata amaanyi n'agazzaayo, naye yeekobaana ate ne Waswa. Mu bwa Ndawula, mu bwa Ssewamala, obuyinza bwatuddemu bwa Ssewamala, era ne bakusobola okutera amaanyi gano kukomawo, basobola okutera kukomawo, baba bakyagalina olina byolina okuyitamu okugazza ku kika, kuba ku kika bika byaddayo. Kyolaba nti abasawo abasinga obungi baagwa, era embuga ezisinga obungi zaagwa. Osanga embuga yalinga ekola kati nga tekyakola, yagwa, oba oluusi n'eyagirimu nga yaseerera okusinziira ku nsobi ensobi ze yalina mu bungi bwazo, obunene bwazo. N'osanga abantu abamu nti ebika ekika kyatuulanga awo ne kikola, naye ate abantu abamu abaddayo ne bategeera nti ensi yajja mu makyusa gaayo, ensi yatuuka mu makyusa, amaanyi gaddayo ku lubereberye, ne baddamu ne bagatabaalira ne bagafuna, embuga ezo zasigalawo nga zikyakola era zikyalina amaanyi gaazo, kubanga amaanyi ago bategeera nti gagenze ne bagatonda gye gaali gagenze okuba mavi ne gadda okusinziira ku nnambiko nga betambula mu kika kyabwe betambulanga. Kakati omuntu takyasobola kutuula genda wa musawo nti lubaale amuluma n'amutereeza n'amuwonya, tekikyasoboka. So luli kyali nga kyangu, omusawo nakukolako n'otereera, lubaale n'awona, era n'omuntu n'otereera, oba zzadde ne lijja, obugagga ne bujja. Kati tekikyasoboka kubanga yaddayo. Kati ne bw'oba olina lubaale nga wakubuzaale gw'ogenda okukola, olina ekitundutundu eky'obuyinza bwa lubaale ky'oba olina okunona mu butonzi kikuddizibwe. So nga ate osobola okukuba eŋŋoma, lubaale n'ajja ku mutwe n'ayogera, enzimbe ne muzizimba ne ziyimirirawo n'amaani abanja obutonzi. Eddoboozi lyogera ku mutwe, alamula naye talina buyinza, n'amaani akubanja obutonzi, era n'oddayo n'otabala mu butonzi n'ofuna amaanyi gano ag'olubaale n'omutonde. Obuyinza buli kuba oli yafuga ono n'amuwa obuyinza obukola ku bika byaffe, n'akomawo n'akola. So luli si bwe kyalinga. Ensonga eyo ey'okutuula wansi ne mukuba eŋŋoma ne zivuga tevangawo nti yavaawo, naye kubanga waliwo ebika oba omuntu abeera n'obubonero obwo nga lubaale bw'alina bw'amulumira, amulumira ku butonzi, ate waliwo oli gw'aluma ng'amulumira ku buzaale. Lwakubanga nti ensonga za lubaale ow'oku butonzi mpanvu mukko osinga ku lubaale n'ow'oku buzaale. Lubaale ow'oku buzaale baatuulanga ne bakuba eŋŋoma, oba mwenda gumuwa myenda ebiri, n'ajja n'abalambika kino na kino na kino, ssente nga weeziri ne bagula ebintu ebyo by'asabye, ne batereera. Ate lubaale n'ow'oku butonzi ayagala nnyama yo ggwe kennyini ggwe, oba ssente zo zirina, oba oli mugagga, ayagala ggwe kennyini mu kifo ne gw'ayita, takiikirirwa. Kuba nze ndi mugagga nnyo, kasirike mukyala wange agendeyo ankolereko, nedda. Ggwe kennyini nnyini gwe aba yeetaaga, kubanga akuyita, okugeza ayinza okugamba nti kati Kabaka Bulamu akuyita okubikka ettanda, n'ogenda n'obikka, toyinza sindika mukyala we akubikkire, gwe kennyini gw'ayita. Kitegeera? Ayinza okugamba nti kati aa nti kangeze nti Kiwanuka akuyita e Buwanuka, toyinza sindika mukyala we agende e Buwanuka, gwe kennyini gwe weetuukira ayagala gwe. Asobola okugamba nti genda weebakeyo mu lusozi e Buwanuka ennaku 2 oba ennaku 4 oba mwezi oba wiiki, aba ayagala nnyama yo kennyini weebakeyo. Oluusi mu kwebaka mu bifo ebityo nga bakuyise mubamu ebyokukola bingi. Ekisooka, muyinza okubaamu okujjanjaba obujjanjabi, muyinza okubaamu okukusomesa, okukuyigiriza oba okukulambika. Ebintu bingi bisobola okubaamu okuyita mu kifo bwe kityo. Ate ebiseera ebisinga kuba kunona buyinza, kubanga obuyinza bwasaasaana ne buddayo mu bifo byabwo ebyenjawulo. Naye mu kubuzza bubaako bukolerera. Tuva buvi eri n'ogamba nti kati ŋŋenze wano maliriza nze maze okifuna, wabula kubaako enkola gy'olina okuyitamu otereeza ekyo ekyali kyasooba oba ekyagaana n'emitendera gyakyo emituufu. Ensonga lwaki oyitibwa nti genda wano, ekikuyisa kunona butuufu bwa kintu ekyo ekyakyama. Okugeza, muyinza okuba nga mu famire ewammwe bwe mwatuulanga mwayitanga lubaale n'ajja ku mutwe n'ayogera, era lubaale abamu businga ebika ebimu osanga nga baalinanga engo, baalina emisota, baalina biki ebyenjawulo bye baakolanga. Naye omusota ogwo oba engo eyo yaddayo, oba eri amayanja nga yaddayo ku mayanja, obuyinza obwo oba bwaddayo bwagenda, naye okubuna nayo olina kugenda w'amayanja. N'agamba jjajja wo n'agamba nti genda w'amayanja olabe kino na kino na kino, era weebakeyo, oba genda otuukeyo okuba amavi, otuukeyo na kino oveeyo. Oba genda wano okole kino, kitegedde? Oba mwalina omusota nikawama natimba n'agamba nti aa genda ku mbuga bw'oti, oba wano oba wano oba wano, okusinziira kuyinza kukola ki? Okubuzza kuba kuzza buyinza obwasaasaana kubuzza ku bika ebiseera ebisinga obungi. So ate waliyo abantu abagenda mu nsozi nabeerayo akabanga akaweerera ddala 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 okusinziira jjajjaawo bye yakolanga, kubanga tukubeera tutambulira ku nnambiko jjajjaawo. Enkola eno eya lubaale ow'obutonzi etambulira ku ndooto, etambulira ku birooto, etambulira ku bubaka bw'ofuna, bwe butulambika oba bukulambika ki ky'olina okukola. Enkola eyo yenjawulo erimu nti teri musawo asobola kuwa kyama kya lubaale wa butonzi, teri asobola kikuwa. Jjajjaawo ekyama ekyo akissa mu ggwe. Kabaka buba bubaka, kabaka bw'abassa obubaka obwo abussa kuyisa mu jjajjaawo. Era n'obulamuzi obwo buli bwe bubeera nti bw'oba ofudde n'otwalibwa mu bulamuzi owozesebwa emisango, mu bulamuzi obwo Ssewamala ng'akuwozesa emisango egyo ayita mu bajjajjaabo be walaba ne b'otaalaba, be bakubuuza ebibuuzo ne bakucoya ebibuuzo kimu kinna kimu kino na kino nga bw'oddamu, tayita mulala yenna. Nkiddamu, obulamuzi bwonna bakozesa bajjajjaabo abaasooka be walaba ne b'otaalaba, bennyini bakubuuza ebibuuzo, aye n'okukusiba be bakusiba n'ovunaanibwa, n'okukuta ate era be bakuta okulambika bajjajjaabo abo abaasooka, kuba gye misaayi gwo mw'olina oba olunyiriri lwo mw'olina okutambulira, era be bakulambika. Ntegeerekese bulungi ndowooza. Naye okuddayo ku nsonga eyo yennyini tubaddeko nti lubaale ono ow'obutonzi atambulira ku ndooto. Omuntu jjajjaawe bw'akuwa ekirooto n'agamba nti genda ogule ekkanzu tye ogitwale ewa Ndawula, aba alina ensonga lwaki akutuma ekkanzu ogitwala ewa Ndawula. Obuyinza obwa Ndawula okubuzza, kubanga ayinza okukwaba nga yabambula obuyinza ne mumwambaza naye n'addamu n'abambaza. Era bwe kuba nti ebiseera ebisinga bw'ova mu ntabaalo kyandibadde kirungi nnyo n'otambula n'odda waka, oyinza okubuzza awaka wonna gy'ovudde, kubanga obuyinza obudda aba yeetaaga gwe kennyini obuzze. Tayinza kuwa buyinza bwe muntu mulala atali wuwe, era nabwo wowe kennyini nannyini bwo, oba ava mu musaayi ogwo ogulimu obuyinza obwo, oba obw'ennambika eyo bujja nga butambula oba olunyiriri olwo obujja butambulira. Kubanga tugaba bulungi nti ssekkono tawaanyisiganya, era olwo tuwulira bulungi ssekkono tawaanyisiganya. Toyinza kuddira wa mbogo n'okwasa ow'engabi, toyinza kuddira wa ngabi n'akwasa ow'olugave. Kitegeeza obuyinza alina obuyinza obubaka obusika bukka ku ggwe ow'embogo, ow'engabi bukka ku ggwe ow'engabi, nga jjajjaawo abusa ne bukulambika kiki ky'olina okukola. Ate okumanya lubaale ow'obutonzi nti ye wangeri nti jjajjaawo ayinza okugamba nti twala endeku e Mubende wa Nakayima, endeku egula ssente ntono nnyo, naye transport agenda e Mubende akubisa agula endeku ezo nga 10 oba nga 100 oba nga 20, naye ayagala otwale endeku emu ogende ogiteekeyo. Ekyo eyo n'ennambiko gy'aba akuwadde tategeeza nti nno endeku ezo tosobola kugula ziwera 100 kuziteeka wuwo waka, naye endeku eyo gy'oteekayo eyo erina amakulu, alina ky'agyagalamu, era gitwale yo naye agenda webaka ennaku 2 oba ennaku 9 n'ozeebakayo n'okomawo. Oyo ye lubaale ow'obutonzi bw'atambula. Eriyo abantu abamu ng'alina ebitundutundu bibiri byombi nga byonna abirina, alina lubaale ow'obutonzi ate alina n'ow'obuzaale. Era osooka n'otambuza lubaale ow'obutonzi ekitundutundu ekyo n'okiggusa, omala okiggusa n'akusindika awaka kusimba empagi ey'awaka ey'obuzaale, onookomawo ku buzaale ng'afuna obuyinza buli obw'obutonzi. Era omuntu ono enkola ye eyawukana teringa nga ate ono gwe ŋŋambye nti alina baasamira obuzaale ate abanja obutonzi. Ekyanjawulo abaasamira obuzaale n'abanja obutonzi, empagi zaabwe baba baazisimbadde enzimbo zaabwe nga weeziri nga zibulamu buyinza, amaanyi gaba mwegali naye nga mulamu buyinza bwe buba bulamu. Kati abo baddayo ne batabaala ne bafuna obuyinza obwo ne budda ku kika, ye ddamula oyo okudda ku kika, era ddamu ne batambuza bulungi. So ate ono ojja n'eddamulawo okuva eri Ng'omaze okutabaala n'ojja n'empagi eyo, bw'oba olina ekitundutundu ekyamuwanga osobola ogyewangira, bw'oba nga otambuza ekintu n'okiyitaba osobola n'okuwanga empagi eyo eyo osobola n'ogyewangira, kubanga buli w'oba ogwa mu kitundu ekyo oba omanyi nti oba omanyi kyatula nti wano gundi yakola wano, bennyonyi bajja okukola wano, bengabi bajja okukola wano, ab'enjawulo abajja okukola era ogaana oga gundi najja kubanga mutabaazi munno mwatabaala, era omanyi nti yayatula ekintu yakyatula, ekitundutundu gundi yakyatula, gundi yakyatula, kubanga buli omu alina ennyingo mw'atambulira era gy'ayatula mu misambwa gino gyetukola gitambuliramu mu butabaazi. Ekyo nno era abantu abo ababiri baawukana batya? Nti omuntu ono omutabaazi tumuyita omulutansozi alina ekitundu kya buzaale kya butonzi kyokka ky'atambuza, era ebiseera ebisinga eriyo abantu abalina ekitundu ky'obutonzi kyokka kyokka ky'atambuza, naye ng'agenda kukizza ku kika, era kidda ku kika ne kidda ku kika. Oba waliyo omuntu alina ekyobuzaale azza amaanyi gano ku kika, oli ow'okubuzaale bw'akwata lubaale n'amukwata n'amusamira n'amukwasa obuyinza buno, kuba obuyinza abadde mulala yaba abulina butaba mukotogezi nga tamukotogedde, amukwasa obuyinza buno n'atambuza ensonga n'agenda onaddamu n'akola ebibye mpaka tebali mwetanga oli akoze ensobi yali bakoze. Kubanga omuntu agenda mu butonzi tusomerayo tuyigayo ebintu bingi, osoma n'oyiga lubaale kyeki, lubaale bamukwata batya, emizizo gya lubaale, era omusobya ddi. Ntegerekese bulungi ndowooza. Kati ebintu ebyo bw'oba nga atambuza ekitundu ekyo kyokka kyokka talina kya buzaale, akwata obuyinza obwo nga kuliko mu kika kuliko asamidde ow'obuzaale n'amukwasa obuyinza obwo bwaddamula obyo n'atambuza ekitundu kino ng'alina n'obuyinza, ng'alina obuzaale n'amukwasa obuyinza bw'obutonzi buli bw'aba aleese ku kika. Tekimuggyako nti si mulubaale, era yasigala mu lubaale. So ate omuntu oli alabadde n'obuyinza oba abadde n'ekitundu kiri ekyo ku kika nga basoose ne basamira ekitundu kiri ekyobuzaale ne bazimba enzimbe zaabwe ne zibeerawo, n'ababanja obutonzi ne bagenda batambuza obutonzi ne babuggusa. Oyinza okwesanga nga n'aliko empewo ezo ng'ate si alina ennyota eyo ey'obutonzi. Kuba ebiseera ebisinga ku kika kubaako abantu babiri nga bonna baawukana, kubaako alina ekitundutundu eno eky'obutonzi nga kimu kirala n'ekyobuzaale nga kirala. Si kyangu nnyo wadde nga kyekiri okusanga omuntu nga y'omu akwata ekitundu ekyobuzaale n'ekyobutonzi, tekitera nnyo kuba, kitera okubaako ekitundu kimu nga kyakwata. Ekyo abalwawo nnyo okusisinkanibwa, batera okubeera omu ng'akwata kitundu kimu kimu n'akikwata. Era abantu abo babiri n'amannya gaabwe eri ayitibwa omusawo ye mulubaale, omusawo ono omulubaale ku kika yasamira obuzaale n'abwatula era ng'akebera kuba n'ensimbi akuba omweso, oyo ayitibwa oyo omulubaale oyo aba musawo, ayitibwa omusawo ow'ekinnansi. Ate waliwo oli akola ekitundutundu kiri ekyobutonzi ekyensozi eky'embiri, ekyo ayitibwa omulutansozi oba omutabaazi omulutansozi. Omuntu oyo aba n'obuyinza obw'obutonzi. Omuntu oyo tabeera musawo, asobola okubeera omusomesa kubanga oluusi aba ayize okutegeera ebirooto, ategeera obubonero bwa lubaale, ategeera ebirooto. Oyo musomesa mulambisi, abeera musomesa, wadde nga tubagatta tubayita baana basawo, naye nedda, abeera musomesa. Omusawo y'oli akubakubira eŋŋoma, ono abeera muki? Abeera musomesa. Mu kitundutundu ebyo byombi obigatta byombi bikola ekintu kimu, byonna bikola bujjanjabi bulambisi bwonna. Kyensuubira nti tukwataganye bulungi, era ebiseera ebisinga tulina kuba beegendereza nnyo, tulina kuba beegendereza nnyo ebiseera ebisinga, tulina kuba beegendereza nnyo. Mugende mubireke, mubireke mugende, sirina kunywa caayi. Ebiseera ebisinga tulina kuba beegendereza nnyo kubanga nti ebitundutundu ebyo byonna byonna birina emizizo gyabyo n'obulombolombo, era bisoba, era bisoba, era byonna bisoba, naye mu nsoba za njawulo. Waliwo lubaale oli ow'obutonzi w'asobera ate ne watasoba, ate ng'owobuzaale asobawo. Lubaale obuzaale asoba nnyo okusinga ate ow'obutonzi, kuba lubaale ow'obuzaale alina obuko bungi, ate obuko obwo obutali nnyo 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 mu lubaale wa butonzi, wadde nga nabwo obuko mwebuli, naye si nnyo nnyo ng'obuko obuli mu lubaale w'obuzaale. Lubaale ow'obuzaale ogeza singa ku luggya kubaako embuga, kangeze ekiggwa ku luggya, abaana abawala n'abaana abalenzi, omwana omuwala omulenzi yasamira ku luggya, yasamira embuga eyo n'ajja awasa omukyala oyo. Omukyala oyo mu mbuga eyo teyeegazaanya nga bw'ayagala, aba n'ekifo ekyenkalakkalira ky'atuulamu obutabuukirwa bakulu, era aba n'ekifo ky'agendamu kyatuukamu obutagenda mu mbuga oba mu bisenge by'abakulu. Bitya? Omukyala oyo tagenda mu ntindi ya lubaale oyo, wadde nga bbaawe yagituulamu, empewo ge zituulako tagigendamu. Omukyala oyo takwata mu bibbo bya lubaale, wadde nga bbaawe yamusamira. Omukyala oyo takwata mu balongo bano ab'embuga ab'ekika, okuggyako nga ye yabazaala. Ne bw'aba nga yabazaala naye nga mulimu abaana abakulu abaasooka, kangeze nga ku mutendera gw'abajjajjaabwe kuliko abalongo, ogw'abakitaabwe kuliko abalongo, n'ogw'ababbaabwe kuliko abalongo. Abalongo abo bamuzira, tamala gava eri kukwata mu kibbo ekyo. Olubaale oyo asoba, ye lubaale ow'obuzaale ow'oku luggya, alina ekifo ky'alina otuulamu ekyenkalakkalira. Ebiseera ebisinga kibeera nnyo kumpi n'omulyango, nga taabuukibwe wabbalibbali awo, era tatabaala genda buli w'asanze kutuulawo ebiseera ebisinga obungi. Lubaale ow'obutonzi naye alina w'asobera, naye yako ebifo ebisinga eby'obutonzi byatwekisize, kyemba nnyo okugamba ndowooza byatwekisize. Bw'osanga abasawo, kati nze ndi wano nsomesa abantu bonna abajja okubalambika mu bya lubaale, ne mbalambika bonna mbazaala, bafuuka baana baba bazzukulu bange, naye baba baana. Olwomandiza mu butonzi abantu abo babeera baana, so wali mu buzaale babeera bazzukulu, naye mu butonzi babeera baana, kubanga butonzi buzaala buzaazi, babeera baana. Butonzi bwe buzaala obuzaale, kyokka kibuga obuzaala buzaazi, babeera baana. Era abaana abo sisobola kukeera ku makya kwabo bensomesa ne mbaku gwe neegomba okwegatta naye mu ngeri y'omukwano oba ebyokwegatta. Abaana bonna babeera baana bensomesa, babeera baana. Nkiddamu, ekikolwa ekyo lubaale osobola omusobya n'ayiika, ate waliwo obutonzi bwaseeseetuka n'akuyiwa, akuyiwa lumu, era asobola n'okukutta. Lubaale w'obutonzi atta, bw'aba takusse asobola okukusangula obwongo, n'osanga omusajja nga yawunga, atambula ayogera, oluusi tambula nga kale nga yawunga takyategeera bulungi, nga ne bw'oyogera okutegeera obutegeezi kimutwalira obudde buwanvu okutegeera ky'ova ky'ogina omugamba. Waliwo omutonzi awo, obutonzi anyiiga nnyo, era ye mutemu nnyo, asobola okutta, asobola okuseeseetula. Oba ntegekese bulungi ndowooza? So naye asoba. Takwa ye ate ayinako ebimono by'asoba, ate ye by'atasobya. Ayinako ebimono bale obuzaale ky'asobya, ate wali n'atasoba, ayinako ebimo, naye naye akola ki? Asoba. So ebiseera ebisinga obungi twandibadde tutunuulira nnyo ensonga ezo, ne twawula entambuza n'enkola, tufuna omulambisi omulungi. Lubaale ow'obutonzi bw'oba ofunye omuntu akulungamya obulungi nga takutegedde, n'akuvunula obulungi obubaka bw'ofuna, ate naawe n'oteeka mu nkola ekikulagirwa, kubanga lubaale ow'obutonzi teyeerabira. Lubaale n'obutonzi wa ndooto teyeerabira. Buli kirooto ky'ofuna kyonna kiba n'amakulu, kiba ne kikitegeeza, kiba n'ennambiko kigamba okukola. Wabula olina kuba mugezi gitegeera, ate okiteeke mu nkola. Singa bamweyana akuyita nti bamweyana akuyise, kangeze akuyise katereke, n'otagenda n'osirika, oba okyali awo ebbanga liyiseewo, Kiwanuka n'akuyita ebuwanuka, n'osirika, oba oli awo Ndaba n'akuyita n'osirika, oba oli awo Muwanga n'akuyita n'osirika. Kati n'ojjukira ate oluvannyuma ennyo nti gundi yampita, kaŋŋende ebuwanuka. Nejjukira asobola okuyita yali bamweyana, otegeera kyetegeeza, n'omubuuka n'otagenda n'otagala otya, oligenda kuddayo otereeze wamweyana wali, ogenda kuddayo byonna by'okoze ebigenda kuddayo nti addayo otereeze wali wabuuka. Ye wa madaala, wa mitendera, wa myaliiro. Tegeera kyetegeeza, wa madaala, wa myaliiro, wa mitendera. Tobuuka, agala obubaka bujje agayite buwanuka, ogenda okole, akuyite Katereke genda okole, akuyite Wandawula genda okole, akuyise Wamuwanga genda okole, akuyise Wakuyita genda nti kangeze nti Nanfuka akuyise, genda okole buli kyagala, genda okikole, genda omukole. Egyo emikolo egyo gyagala gwe kennyini nnyini, tegitumwa, tegikiikirirwa. Buli lwovaayo n'okola omukolo, ogenda ku mutendera omulala, ku mutendera omulala, ku mutendera omulala, mpaka emitendera gikola ki egituuka ne bakuta kyakati gwe omaliriza wano. Naye tekitegeeza nti olwokuba omaze otutambuza obutonzi, omaze otutambuza ensonga ezo, zimaze mbu biwedde, biwedde, biwedde. Lubaale taggwa, tulina njogerega nti lubaale taggwa, naye ate aba awedde kuba yakutta nti wamaliriza. Wabula olina ekiseera kyajja okuyitamu mu kifo ogenda okiikeyo ennaku, just okiikeyo bukiisi, kubanga oli oba omuzaala oba waka oli ki, ensozi emisambwa gikuzadde, ogimaze okukuzaala kati oba tokyala girina okuddamu kutakiseera nokola ki noddayo ebiseera ebisinga awo. Naye tubeere begendereza okwetegerezanga ebintu bino bye tuyitamu. Oli ajja kukulimba nti ekifo bwe kiri tebakigendamu, kyayiika. Ebifo tebiyiika, abantu ffe tuyiika. Ebifo tebyonooneka, abantu ku ffennyini ffe twonooneka, oba abantu abatuddemu be bonooneka. Ogenda etanda okubikka kabaka, kyandibadde nti kati kyekisumuluzo ekikusumulula, naye tekitegeeza nti bwogenda okubika kabaka etanda ng'ojja kuba lubaale omaze omukola ng'awedde. Nedda, ekiba kisumuluzo ekikusumulula okukola emitendera egirala, kuba lubaale kali nti myaliiro, mitendera, madaala. Eddala erisooka oba olimaze, erikusimbula. Bwe biba mumotoka, olufunye ekisumuluzo kyayo, osimbule otandike okutambula olugendo lwogendamu, kuba ojja kuva eyo wakaba kubikka, oba oliawo bamwena akuyite, kyonuka akuyite, ekitegedde nambi nekintu bakuyite, emitendera egyenjawulo mpaka gyonaaba olaga. Okuttanya kabaka omuzza mu bulamu si kumubikka bubisi wali nyanga n'ovaayo, nedda. Okutanya kabaka okumuzza mu bulamu, omuzze mu bwasengalamidde, mu bwawalumbe, mu bwakyatuke, mu bwabulamu, gyemitendera gyojja okola oba gyojja ottaanya, emyaliro gyojja okolako oba gyojja ottaanyaako okuviira ddala mu nyanga n'abalala nga babaddirira, okuli babamweyana, okuli bakiwanuka, okuli bandawula, okuli bannambi, okuli bannanfuka ne bannaalongo, bannabinene, ebyo byonna ne bakizza ng'abalongo, ng'omulongo kizza n'ebirala nga bijja bitambula. Eyo gyemyaliiro gya lubaale, gyemyaliiro, gyemitendera, ge madaala ago mwatambulira. Era ekyo kwe kumuzza mu bulamu, okubuzza kabaka mu bulamu, mu bwabulamu, ayatule ekitundu kya bulamu, kitegeeza okuttaanya emitendera egyo, kyekitegeeza. Nabamu bagenda bagamba nti bw'onoova wali okubikka wali ojja kuba omaze, n'avaayo nayongera kubeera bubi, nayongera kubonaabona, ate navuma omusawo oba omusomesa eyamutwala, yamuwa enambika eyo, n'amuvuma. Kituufu, era aba alina okumuvuma, teyamunyonyola kintu ekyo wekikoma, teyatereera nga tamaze okubikka. Tegeresa bulungi ndowooza. So emitendera egyo bwe gitambula bwe gityo era bwe gibeera. Kansuubire nti ntegerekese bulungi ndowooza. Bweza nnyo bannange, bweza ddala.